tezisobola kugwamu kubanga I have to harvest sustainably. Amanya agange mukyala Adrian Musime Tumwesije ndi environmentalist, njagala nnyo okukuuma obutonde. Nali nkola mu kitongole ekya environment okumala emyaka egisuka mu 10. Kati bwe navaamu nengamba kansooke ngende waka nange netereze wabeewo byenteeka wansi ebiyamba obutonde ate nga bituyamba ffe ng'abantu naddala abakyala abakolera waka. So nasooka nentuula okumala emyaka 2 naye awaka wembeera nagamba kanteekewo ebintu ebiyamba abantu ng'okulima. Wano nkola kye bayita urban farming, kyenkola okusinga nima enva endiirwa. Kati mu nnimiro yange ninamu vegetables oba enva endiirwa nga doodo, nima sukumawiki, nima obutungulu, nima spinachi, nina obutunda, nina n'amapapaali. Wano twalimawo ne carrots yadde akalimiro ziva zikendedde. Kati ebintu bino ngenza okusanga nga binyamba nnyo kubanga mbirima mu ngeri ennungi ekuuma obutonde, okugeza ngezaako teekamu ebisubi mu nnimiro kye bayita mulching, okusobola okukuuma amazzi mu ttaka ate n'okukuuma obuwuka obuleeta ekigimusa mu ttaka. Olaba nga wano waliwo enkuyege. Obuwuka buno bw'obulaba ng'oyinza okulowooza ate nga bugenda kulya ebirime byange. Tebusobola kubanga buno obuwuka bwe bugenda okukutula bino ebisubi bisobola okufuuka ki manyuwa. Kati tugezaako n'okuba nga tulimira ki mu layini. Lwaki tulimira mu layini? Kubanga bw'oba ofukirira kikwanguyira. Nnima nga sikabala, nsima ebinya nenteekamu endokwa oba ensigo. Nga sinateekamu ensigo nsooka nenteekamu manyuwa. Manyuwa oyo mujja waka nateeka ekibaketi mu kitcheni yange nenteekamu nakavundira ebimeremere ebiwaatira byonna ebivunda. Kati bwe bimala okuvunda mbikyusakyusa ne bivaamu manyuwa. Kati manyuwa oyo ate ngatamu n'olusenyeete okukola kye bayita biochar. Kati oyo manyuwa gwe nkozesa mu nnimiro yange. Ate n'ekirala neevuba nnyo okulaba nti mbika ki ennimiro sobole okukuuma amazzi mu nnimiro. Ekirala kye nsobola okubayigiriza ekyokukola tower gardens nga zino. Obucupa buno tubukolektinga abantu bwe bamala okunywa amazzi bakasuka ki obucupa. Naye engeri gye bwe nagambye nti nkuuma obutonde, fuba nnyo okulaba nti obucupa obwo bwonna nkola ki bukungaana. N'abantu mu community babundeetera era ne tubutunga ne tuteekamu waaya ne tusobola okukola ki okulima, ne twetolooza ne tuteekamu ettaka ne tusobola okulimirako enva endiirwa. Wano bwe natandikawo ennimiro eno ekirowoozo kyange kyali nti nteekeko kye bayita training center, nsobole okuimpactinga abantu abali mu community n'abalala abava wabweru. Tukyasetting up naye ekyemanyi bwe bujja mu maaso tujja kwesanga nga tuli ku mutindo gwa waggulu nnyo. Amanya agange nze Namagwa Flavia, neighbor wa Miss Adrian. Anyambako mu kintu kino bwe kiti, we nali nkyakola saafunanga budde bumuvisitinga, ne wena stopping okola nentandika obeera nga muvisitinga. I picked interest nti buli wenzija mu nnimiro mbaako nekyenjiga mu nnimiro eno. Ennimiro ye ntono nnyo naye mu butono bwayo agijamu ekintu kinene. Andaga nti buli wenzija mu nnimiro ye nti wadde ennimiro ntono nsobola okubeera omukyala abeera ewaka era nembeera nga nsobola okufunamu ekintu kinene nange nenfunako kyenteeka mu nsawo ate newaka ne tusigala nga tulya. Ekirala kyenjigiriza ekikuuma obutonde, nkola kye bayita fireless cookers. Fireless cookers biri ebiseero oba baskets ezibeera mu pamba oba sponge. Kati bw'oba ofumbye ebyokulya byo nga tebinajja bulungi n'obisaamu ne bijja. Kati bwe bimala okujja bisigala nga byokya okumala essaawa nga 10. Kati ekitegeeza mba nkendezezza amanda genkozesa oba fuel gye nkozesa mu kitchen. Ekirala kye nsobodde okuyigiriza abantu mu community muno mbayigirize okukola charcoal briquettes era nange zikozesa. Era abakyala bajumbidde n'okuzikola nga tucelebratinga
Women's Day yaffe abakyala waliwo kye bayita women empowerment oba even development. Bw'otalowooza ku mayindi yo engeri gy'osobola okukulaakulana tosobola kukulaakulana. So nga tucelebratinga Women's Day yaffe, nkubiriza abakyala bonna abali eyo namwe musobole okweyamba nga mulimira awantu awafunda, mufune ebyokulya, era bw'oba olimye bingi osobola n'okubiteeka mu katale ne bivaamu ekyomugaso.